Ebya Mwami Museveni, Yoweri Kaguta Museveni ate byeyongeredde ddala okubeera obubi. Omukulu Donald Trump ate amwongeddeko akazito ak'enjawulo era Mwami Tebukabulwa wammwe gwe mulaba oyo asula ku tebuukye, asula mu birowoozo eby'enjawulo. Ffe twamugamba nti alemye okukola ebituufu by'alina okukola ajja kukiwulira. Kati akazito kaakano Trump Kiri ekisanja yamuleka n'atulugunya Kyagulanyi ne bamuleka olw'okuba Trump teyali pulezidenti naye ku luno ategeezezza nga bw'atagenda kukkiriza Museveni kuddamu kuwamba bavubuka na kubatta era Mwami Tebuhabulwa agenda kuba ali ku bunkenke munaawulira Museveni ayinza n'obutaddamu kwesimbawo ku guno omuliro Trump gwamuleeseeko nakano akazito musajja ayinza okudda ku bbali oba n'akutuka ne possibilities z'okutuka nazo weeziri naye nga kino tubadde tukirindiridde twakyesunga dda era twakimugamba dda so baganda baffe mikwano gyaffe nga tukwataganye wamu era nga tulaba nga tugenda okutereeza eggwanga lyaffe tulina okukkiriza nti ffe weetuli mu kulwana mu mbeera yonna tuliwo kulwana ate era nga bye tulwanirira tujja bituukako biyinza obutaba bya lwaleero biyinza obutaba bya nkya biyinza obutaba bya luli naye nga tulina okukkiriza n'essuubi nti bijja kutuuka era tujja bifuna baganda baffe mikwano gyaffe tweyanziza nnyo tweyanzeege tweyanziza nnyo tusaba katonda atukulembere ate era atubeerere wamu tulabe nga tununula eggwanga lyaffe era nga tufuna ekituufu kye tulina okufuna tulina okukkiriza mukama katonda ng'ali wamu naffe era mukama katonda ng'atukulembedde mukama katonda nga mukama katonda nga ali wamu naffe tuba kigenda kutambula era tulibe tuli beyanvu nti uganda yaffe etambulira ddala nga wetwagibala oli takugamba gasiya mpuliriza bulungi oli takugamba gasiya nti waliwo abaagala gavumenti ya museveni okuvaako nga bakolera gavumenti ya museveni ne bavaayo n'obalaba n'amaaso go mbwa nti gundi awo oyo gundi tayagala museveni wadde gwakolera naye ayagala agende buli gwolaba n'amaaso go ah, mukozi we kabadi kankakuddiremu buli gwolaba n'amaaso ge eyali akoleddeko ku museveni bano bamugisha muntu batinyefunza babesigye bajeno biraali bambabazi mpuliriza bulungi bonna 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 bakozi ba museveni era baagala museveni kusigalawo abo bonna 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 bakayinda otafire ha waliwo kayinda otafire we yalimba abantu nenvaayo nembyogerako ha nagenda olaba thireti zisukka thireti zisukka neŋŋamba lwaki njogeddeko otafire ate thireti zisukka obungi njogedde kwotafire ate lwaki njogedde kwotafire mpakanya byakuwakanya mukamaawe ate thireti lwaki zisukka obungi naye fe tetuba basiru nagambye museveni ngaoyagala omulwanyisa okumutegeera ate bwomutegeera bituuka nga tebikyakunyiiza nnyo onakuwala bunakuwazi nga waliwo munna afudde nogamba noyo agenze bituuka nga tebikyakunyiiza nnyo wano ku mutima kubeerako kunyiiza kuba otuuka nga obimanyi nti olaba batuvuma ne tuseka oli najja nagwe gwe kikisekka noseka busesi naga ate kisese nze kisekka obadde oyagala obadde oyagala nneme ku representinga linnya lyange kisekka bagenda ne batuvuma n'alowooza nti gwe kasita amaze okukuvuma agenda kukujja ku mulamu agenda okulaba okomawo osese oseka naga ye kiki Mpuliriza bulungi gwe munnayuganda engeri Museveni gy'alwanamu yeeyambisa nnyo ba politician era wano we tulaga waliwo abantu bangi nnyo abagenda okuleeta kye bayita independent mbu nze nzize ku independent nzize ku independent abo mubeegendereze ompulidde ompulidde bulungi ompulidde nze bajja ne bavuma oli najja nagamba kisekka be strong nogalaba nonno nasuubira sasi banvumye buvumi mbu be strong kale ekivumo kinkolako ki ekivumo kirina kutaataaganya mmwe abawulira sinze osegedde museveni bwatyo bwatubuzaabuza atuwa obuwanguzi obutalina makulu mu sentulo n'akulaga nti Ababaka ba palamenti mu Central bonna bonna ba opposition abasinga. Nakulaga nti mu opposition mu Central tuwangudde, ne muddaawo ne muwaga, kumbe n'abawangudde bennyini 90% bonna babe. Okategedde? N'abawangudde mu Central bonna babe. Kati n'abavudde mu bitundu biri eri ebirala bonna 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 bajjira ku kaki lisiti baaba bagiwandiise dda. Yensonga lwaki ajja ne yeesimbawo oluusi. Mpuliriza kano, kano kawulire. Oli ajja kujja yeesimbewo, Museveni gwayagala awangule, bagende okizuula nti bamuwangulidde ku bululu bungi nnyo, bulabika n'ensi yonna ekiraba. Olwo ne balyoka bagamba nti awo yo batumuleke, ne bamugamba, "Gwe kati gwe debbali oyo katumuleke," nga kirabika kiri obvious. Okategedde? Bakutega constituency mbwe eyo yani, eyo ya Ssemujju Nganda, eyo yani, eyo ya Muwanga Kivumbi, eyo yani, eyo mukono wa Betty Nambooze, eyo wani, eyo wa Bakaluba, simanyi eyo wani, eyo wa gundi, eyo wa gundi, eyo wa gundi, eyo wa gundi wano, simanyi okuba meya, lord mayor awo awo Lukwago waali awo, oyo tavaawo, toyinza mujja waawo, tavaawo. Kumbe Museveni ye kasita amanya nti omaze osobola omuyamba era omuyambira ddala, ye kyakola kukusindikira poliisi, kukukubamu bukibooko, kukaabanga nkoko wiwi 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 wiwi, kuconvincinga balonzi bo nti ddala kituufu omulwanyisa. Kumbe oli mu kubabuzabuza era oli mu kubalimba. Lwe lutalo lwe tulwana. Gwatalumanyi ojja sigala otutunule, mwe abatakimanyi mujja sigala mutuvuma buvumi. Ekyo nkibabuulira. Gwe n'obeeraawo ng'ogamba nti, "Ah, ah, oyo wagundi, oyo wamaanyi Seggona, ayo Seggona bamwesimbako, ate ani ali eno? Eh, oyo mukasambidde eyo, totabwana, totabwana." Kati ye kyakola afunayo BNRM nga bamugamba, "Genda weesimbe kwoli ono." WNRM ye yeesimbawo bwesimbi kuba akimanyi bagenda muwa akasente kukwesimbawo, naye nga akimanyi bulungi naye tajja kuwangula kiri eri ekifo waliwo gwe bakiwa nyinikyo. Okategedde? Nga ono ajja bagamba, "Museveni ku luno tumutwala," nga naawe ogamba, "Museveni tumutwala." Mwe muneesige, tetukyayagala babaka bakwesiga. Sisitimu bweba eteredde, ne bwe tuba tetukwesiga ne tukulonda, amateeka gajja kukukolako. Sisitimu bweba eteredde, ne bw'oba musiru n'ofuna obukulembeze, ojja kukola byamagezi kubanga sisitimu ekuwaliriza okukola ebiki? Ebyamagezi. Mu nsi eziteredde, sisitimu ze zeefuga. Okategedde? Bakwata eddubu lyabwe nga lyeri Trump ne baliteeka ku bukulembeze bweppu, ne bamala omuteeka ku bukulembeze ng'amagezi si gaalina amangi, naye ne bamuwa obukulembeze bw'ensi esinga amaanyi mu nsi yonna. Lwaki? Nti waliwo sisitimu ejjo mugamba bino nedda, bino ye. Ezo zensi eziteredde. Naye bino bye mutandika okulonda, mbw'olonda lwakuba gundi alina omutima mulungi, ebyo bifu. Omutima omulungi tugwetaaga ku mukulembeze agenda otuzimbira sisitimu ensi kwegenda otambulira. Era abantu abayamba Amerika be bakola sisitimu yaayo saawa zino kwetambulira, be bagiyamba. Bano abalala bonna bonna bonna, buli omwana osegedde, sisitimu ye yeefuga. Yensonga lwaki omukulembeze ne bwakyuka, sente tezikyuka. Dola yesigala ki? Dola. Sente tezikyuka. Tojja kujja mbu nze Trump, mbukate sente tuzikyuse zibeereko bwezira. Aa, nedda. Okategedde? Oyo ye Mumerika. Okategedde? Balonda mukulembeze agenda okukulembera byasanzeewo okubitwala mu maaso, so si okubikyusa. Aa, okategedde? Era ebikyuka waliwo mu Amerika amateeka, ebikyuka n'ebitakwatwako nga byo tebikwatwako. Kati fe Uganda tulonda gundi bugundi wakisaasiibula. Waliyo obukadde obwo obulina ebigomesigomesi ebyayulikayulika eyo mu byalo. Olukawo omuti gwa sabbuuni ne kalyoka kakuba ekikopo, kakubira MP waako ekikopo. Oli gundi oli tayita ku bantu. Abaana abato, mukubire bajjajjammwe ne bakitammwe ne bamaama bammwe amasimu eri mu byalo, mubayigirize bategeere nti ebyo byonna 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 baba bakusibye katambaala. E Uganda twalowoozanga nti akuwa yaba akwagala. Waliwo oli ng'okuwa akuwa lwakuba takwagala. Abazungu Baleetanga simanyi charity organization, ne baleeta simanyi mbu simanyi bagenda sponsoringa abaana bammwe, nga bo ki kye babala nti omwana wo bagenda mutwala mu mawanga gali babayigirize western culture, ebisiyaga bikkirizibwa, kino kikkirizibwa, bino biki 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 biki. Obamala bayigiriza nga babazza, adde amanyi oluzungu gwe mwegomba, ng'asooka ayigiriza abaana ebisiyaga awo abali yala. Okitegedde? Eno gwe bakulumizza obwavu, muva Bulaaya yali obulungi, kiva e Bulaaya. Buli avaayo akola ki? Okategedde? Kyekibi ekiri mu kwagala okuyambibwa. Bannayuganda, tuve mu bambi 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 bambi. Tuyimirire nga Bannayuganda, tusalewo, tukitegeere nti future yaffe determiningira ku ffe Bannayuganda, ate nga kisoboka. Obwo obusobozi tubuyina, 95% tulina obusobozi obwo, in fact 100%. Naye obuzibu, bannaffe abamu obusobozi bwabwe tebabumanyi, bannaffe abamu babuzaabuzibwa, bannaffe abamu babalimbalimba, bannaffe abamu bafuba okulaba nga beebaka, basigala mu tulo. Eggwanga lyaffe we tuba tulyagala nga ddala kituufu, oyimirira eyo n'ogamba abantu bo nti a eggwanga Uganda ndyagala, olina okukitegeera kino, wateekeddwawo okubeerawo omutango. Olaba n'okusaba Katonda, pasita akugamba, "Jja tugende tusule mu nsozi," ne basula nga beevulungula ne basamba sitaani mbu Katonda abawulire. Okategedde? Ako kokka kasooka kulaga nti tewaliyo kigenda kujja ng'oli awo mu mirembe giri awo. Aa, tosobola kubeera awo ng'onoonya bugagga, naye nga wokeera nkya kwambala n'otandika okutambula ng'omagamaga ku kkubo onoonyeeyo eyasudde akasente. Okategedde? Onoonya bugagga, mu kifo ky'okugenda okukola okeera kwambala, kutambula ku kkubo kumagamaga olabeyo oba waliwo eyasudde akasente, naye ng'onoonya bugagga. Eh? Onoogaggawala. Kati ebyo Uganda bye batambuliramu. Anoonya mwana akuba kasabbuuni. Enjagala mwana mulenzi, ng'ogulayo akasabbuuni ko, ng'ofuna ne position yo ntuufu, eh? Ng'otandika kukuba kasabbuuni ng'onoonya mwana mulenzi, ogenda mufuna. Kati dictator byakuyigiriza. Okategedde? Tutegeere dictator bwalwana. Bwe tumala otegeera dictator bwalwana, tumupangire kali ke bayita kakanyo kawulire. Ebbanga lyonna dictator yabadde atutegekera okwekalakasa nga yakutuleetera, nkubanga ye buli wetwekalakasa emirundi emingi kimuyamba okugjamu abalina lo, abalina omutima gw'eggwanga, abasobola okusalawo ne basituka. Kati buli we wabeerangawo okwekalakasa okwo okutajjaako Museveni, nze sa nze oyo gasiya saamubeere, tosobola munzizaamu. Kati mbu tugende twekalakase, Anita Amonge agende, kigenda tuyamba ki? Kigenda tuyamba Museveni kujjamu bayina lo, bayina mutima gwa ggwanga lyabwe, batandike banogamu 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 n'okucreatingira fear n'okufunirako kye banaagamba Bannayuganda banno ti a Museveni tasoboka, luli mwasituka mulina kye mwamukola. Kumbe ku olwo ye yabagamba musituke, Museveni yennyini. Okategedde? A luli mwasituka mulina kye mwamukola, kumbe ye yennyini ye yabagamba musituke. Okategedde? Bannayuganda, muve mu busabbuuni. Tunoonya ggwanga eriteredde, twagala ggwanga kukola ki? Kutereera. We wali point awo we twesibye, tugenda mu kibayita protest vote. Omukulembeze yakitugambye nejjo, bulijjo mugamba ezo idea za Kisekka, simanyi Bakisekka be baleeta idea ezo. Aa, omukulembeze naye yakikoze eki? Yakibagambye, tugenda mu kibayita protest vote, tugenda kwekalakaasa, okwekalakaasa okw'okununula eggwanga, okwekalakaasa oba akalulu ke tugendamu si kakunenya mukulembeze mbu tunenya Kyagulanye. Ah, nedda. Eva Munnayuganda ogendayo nga gwoyina okwenenya. Omusajja yasitula obuyinza n'abukwasa n'akugamba, "Bannayuganda, mwe muyina obuyinza bwammwe, kati mubukozese." Tugenda mu kalulu nga si kakunenya muntu yenna okugjako Bannayuganda mwe mwennyini okwenenya. Okitegedde? Naye kitandikira wa? Kitandikira ku gwe Munnayuganda kutandika ku spreadinga message kutuuka ku abo beetannatuukako. Abamu bali wano babinyooma bunyomi, bwe babivumirira, bwe bakola biki, ate bwe binamala okutuuka, ate era bwennyini baveeyo. Bagambe ate tebikoze nga be babikubamu ebituli. Okategedde? Point eriwo enkulu, Munnayuganda, senga tusituka ffenna ne tuba kimu, walayi Museveni munafu nnyo. Naye buli webabeerawo abeefuula, waliwo obwefuula obugezi obwo obumanyi mbu obwefuula mbu bumanyi oluzungu, mbu yinako obusungu obwo, mbadde ngenda nabbuvuma, mbuyinako obusungu obwo obusirusiru obwo bubeerwa kuno ne bwefuula nti bumanyi nnyo oluzungu, naye nga tebuyina kye bumanyi, bufala. Obumu bugenda ne bubalimba nti nabo buzze wano kugoba Museveni, kumbe mulabe gwe ye yennyini gwe bukolera. Ekyo nkubuulira, senga Munnayuganda otegeera akabadi kano, eggwanga lyo ligenda kudda mu mikono gyo. Yes, nti mulabewo takyalwana engeri yokka yokka gy'alwana kukudiscouraginga, kukikugjamu, kukulowoozesa nti tasoboka, na kukudividinga. Omulabewo bw'alwana wokka. Buli omukulembeze waffe wayimirira n'agamba nti anti bannange ba foot soldier temulwanagana, kibi nnyo. Omuntu asooka okuyimirira n'agamba ye wamma tetulwana yakolera Museveni. Yensonga lwaki omukulembeze yajjeeyo bamanyi nga ddala kituufu abamanyi omulamwa kwe bali, n'agamba naye temulwana. Ogamba ye takimanyi nti mulimu mu ba foot soldier abeeyita ba foot soldier mulimu aba Museveni? Olowooza takimanyi? Takimanyi, naye akimanyi omukulembeze yennyini nti mwebali, ate era akimanyi nti tetulina baleka oba tetulina batunuulira kutambula nakyo. Aa, naye era asiga akugamba nti bannaye ba foot soldier temulwana. Ya amala n'akubuulira ba foot soldier be baani. Eyo vidiyo yagikola mwaka guwedde, n'agamba foot soldier oba comrade, omuntu yenna yeeyita comrade yoyo ng'ayagala ggwanga lye kukyuka. Omuntu yenna yeeyita foot soldier wa revolution eno ye muntu oyo ng'ayagala ggwanga lye kukyuka kudda mu mikono gy'abannansi. Ekyo omukulembeze yakyogera. Kati gwe toddeeyo ne weeyita comrade, ne weeyita foot soldier, ng'obwongo bwo si bwa ggwanga ly'okukyuka. Aa, bye yabadde ayogerako babadde balala, si ggwe. Si kwambala attire, mbulwokuba oyambadde attire otunudde mu kamera, mbu kati olwo oli foot soldier. Aa, ebigendererwa kikulu nnyo. Kyekyo kye yagamba Muwanga Kivumbi ng'amaze omuwa obwa vice ki. Yamugamba, "Muwanga Kivumbi, amagezi nkimanyi ogayina, naye omutima gwo gwe tukola ki gwe twetaaga." Ebyo byali bigambo bya mukulembeze olunaku lwawa Muwanga Kivumbi obuki. Omutima kyekikulu, kubanga bino byonna osobola okwefuula. N'empuuga naye yali yeeyita wankyukakyuka, nakati era kyeyeeyita. Kati bw'oyimirira n'ogamba nti anti ab'enkyukakyuka temulwana, oba gwe n'olowooza nti n'empuuga, Mpuuga yasooka agamba, "Ah, abo be batwawula." Okawulidde? Bw'oyimirira n'ogamba ab'enkyukakyuka temulwana, abakulembeze b'enkyukakyuka temulwana, Mpuuga yasooka anti oli yabireeta, oyo Kyagulanye yabireeta. Okategedde? Omulabe bw'atyo bw'alwana, naye ali mu nsonga zino owaddala ako ka message akategeera n'agamba Omukulembeze n'amala n'atugamba nti bannange Bannayuganda mumpulirize, nti ye mwebale kuquestioninga bakulembeze bammwe. Kati eyeyita foot soldier n'avaayo n'akugamba, "Gwe va mu questioninga bakulembeze, oli gundi gwalonze." Era obwongo bwo ne butakugamba. Lindako kansoke mbabuuza ekibuuzo. Omukozi wa Museveni omutegeera otya ng'atulimu? Gwawoza temulwana, omulala omuntu waliwo ali eyo ng'awoza anti mulwanagana. Omukozi wa Museveni omutegeera otya? Olowooza alina kujja ng'ayambadde NRM okumutegeera? Kyensonga tubaleetedde deep politics omwaka mulamba kubabangula, kuba waliiso lyakusatu, the third eye, eriiso eryokusatu erigenda okusengejja ebyo byoba owulidde ne byolabye okuggyamu amakulu amalala. Naye mwaleka amaaso gammwe gabategeerere ng'enseenene. Enseenene zireka amaaso gaazo gazitegeerere ne bazitega ettaala. Amaaso gye galaba wali ekitangaala gye galaga pu pu pu, zeekanga ziri mu pipa bazirya. Okitegedde? Mu lutalo luno teweesiba ku muntu atali ku mulamwa, tajja kugubeerako. Teriiyo ali mu nsonga zino ayagala Museveni okugenda ajja kukola biyamba Museveni kusigalako. Aa, buli ayagala, buli gwe weetaaga, bw'omuwa information entuufu ajja gitegeera. Oyo atagitegeera yoyo gw'oteetaaga. Okategedde? Buli ayagala Museveni okugenda, bw'omuwa message gye yeetaaga entuufu ajja gitegeera. Buli akolera Museveni, ne bw'omuwa ekituufu ekifaanaganako kitya, ajja kinoonyaamu ekkoona. Tugenda mu protest vote tyanti kati protest vote mpozi tukikyuse tukiwe erinnya eddala. Kati wano protest vote si kyekyo. Kati wano protest vote kitegeeza ki? Mbwagenze ku Google. Kati protest vote kati wano kitegeeza kugera n'ogalengera abasajja owulira, naye nga bw'obivuunula kantu kangu nnyo. Londa wekalakaasi wekyange, kulonda wekyange, kulonda wekyange, tukakuddiza mu Luganda, londa wekyange. Oli nakuleetera simanyi eno biri bwe biti, ate kitegeeza bwe kiti, ate oluzungu nakusomera oluzungu awo, oluzungu awo, oluzungu awo. Bayina oluzungu. Tulina obuzibu nabwabaasoma bannange. Ba planned kid abasinga be baasoma school fees nanti ye yaliwo. Kale planned kid akula abamukuza ekyejo bebijjedeni kigenda okujja wano nga omutwe mukalu, naye ngaoluzungu kirumanyi, ng'omutwe mukalu, naye nga kyasoma. Ogenda okirya, ogenda okiwulira kikusomera wano simanyi Julius Caesar, nekikuleetera Napoleon Bonaparte, nekikuleetera Adolf Hitler, Nagasaki, Hiroshima, nekikuleetera Pearl Harbor, nekikuleetera wano bamalu, nekikusomera, nekikubulizabulizaawo, bulizabulizaawo, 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 bulizabuliza puzzle, nekiwunzika nga kikugamba nti lino ejjinja oliraba mugaati. Nze nabigaana. Nze otandika oluzungu nenzibirira, siwuliriza nagasiya. Noonya conclusion gyogwera, gyekakomekereza, gyenkuwakanyiza. Sitawaana naawe, bino byonna obinyonnyola ndi eno ngaaya buntu bwange. Bano ba respect my opinion. Obinyonnyola ngaaya buntu bwange bwe tunyumyanyumyamu wano. Ninda kali ka conclusion wa point ki gyokola ki. Obuzibu bwammwe, obwongo bwo bugoberera gye biraga. Ye mufuusa, omufuusa akulaga kano n'akukola ati nakugaa weetegereze kano. Buli wakugaa weetegereze kano, manya alina waayagala okujja, we waalirabye awaali kubuusizza. Ye mufuusa nga batandika ng'abukyanga abukyanga olabye. Buli wakugamba olabye ng'eno.